way and me the man so
¡Para! ¡Para, para! ¡Para! ¡Para! ¡Bugam! ¡Bueno, va a venir todo va! Wetogerere sawe no mubaka chaguranyiro bat center mu bamuyisiza emabegeno police amaje wamu ne traffic bamulemisiza kumuita ku main gate bwe batyo bamuyisa ene mabega achagezako okubalaga parking permit ye ne bachaganya kubanga bamukiririza mu tetume kicha bazako Amulunje atukeria kugecho TV. Police egeza kubange muita. Police egeza kubange muita. Norman Musinga wamu. Norman Musinga wamu ne basajja be. Bageza kumulaga bali ne afande Señor, muy lindo para su namba. Sobre todo muy lindo. What you move a car, grind about the same time. Mazakuanga took up from Matikira Gasava Saja Nanga police, but they get a homus in the car. Mokafunda, our day almost barracks number. Mr. Viracom Gomez will get to Jirabia Burunji. Naye, eno, what you, a nimba, a Zipolovia, a nimba. Murunja to go to TV. We are generous. We are generous. Afande, you see my card. You have to be checked. Wait, you check me. Let's go. Check we check us. You, then you go. Then you can check us. You check us if you want. Afande, here is my card. You wait. Afande, what's up? Afande, here is my card. Mine is here. It's okay. You can check.
Uganda. You check me, you're fine. You are not a VIP. You think I'm a stranger here? You're gonna take my machine, you're gonna take our machine. It's okay, they are checking me. They are checking. You get my. They are checking my things here. Don't take yourself into the detective. It's okay. I'm not going. You must wait. They are checking me. Come and check here. Wait, I request. I have a ID here. No, we are requesting. Kindly, go and meet the other one. Come on, Jonah. Yeah.
Honorable Susan Nakamuchi. Honorable Nanyondo Veronica. Honorable Mulindwa Isaac Sozi. Honorable Mpuga Mathias. Honorable Semakala Aplatif Sengede Ilimukala. Honorable Peter Sematimba. Honorable Robert Chagulani. Okay, Mulungi atugobera ku Ghetto TV. Nga bulijjo tubeera wo tatusuubira ate wotusuubira tetubeera wo. Ghetto TV ye TV yo teyina kyekweka. Teina che yesigaliza buli kimwe kikuwanga bwe kiri twagala kubaniriza nate wanakumazali bagasabasajja ko kumatikira gasabasajja go mulundo gwabiri mu mukaga wano enkumba ku kisawe engoma ezo zowulira nsubira nawe omuntu ansategera kiki ekigenda maaso ateka stola abasajja ababawenvu abeeru abambowa embeera yeyo otegera kasola ebyambalo bino embugo zino nange ne bemba sikyogedde omanya nti empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi bwe muku bubonero bulaga nti omutanda mwali kitu sonu lwekyo kwatukubeera ku Ghetto TV twagala okwebaza webali nyo nyonyini ddala okutuberera ku Ghetto TV atukubeera ku Ghetto TV webali nyonyini ddala wotatusuubira wetubeera ate wotusuubira tetubeerawo ye Ghetto TV fe tuina waka twagala kukwaniza the online TV mu ggwanga lyaffe Uganda Africa sako nensiona embera bwete weri abakuru olaba batuka mu bitibwa sign eyo eragira ddala nti abanga ulire tubasaba tubeke ekifo kimu we tuli abantu baabasobola okwengeraomulungi atukubirira ku Ghetto TV abo balangira wamu n'abambeca batuuka mu kifo kino kyennini
Uganda, Charles. Ladies and gentlemen, distinguished guests, when the Kabaka arrives, as it's just done, an orchestra of drums, royal drums, is sounded. Those drums Charles Peter Mayiga na ye mu naba myuka yobona bebabu kwabo abaze okwaniriza omuterega sako ne government ya Ssaabasajja yonna na ye Mmengo Burundi amatikira ga Mungu ga 2006 aze ne maama wa Buganda Sylvia Nagginda n'abagereka wa Buganda wetwogerera agenda okwawukanako ne bwebubeera okwawukanako nga bwekitera okubeera olunaku olwaleero ebyokwerinda by'amaanyi nnyo Join it.
Second, what you are against him to be here.
Education Services. I saw the Kavakasima, Pufune, Olimba Rekwanga, Echitiwa Cha Uganda, Awamu, Norimba, Awa Nigeria. Thank you.
mwebali ngara Bombay Education Service kama wange sabasaja kabaka sima mukade wa fe Bishop Luwalira atukulembere musaza Bishop Bukenya yagenda tukulembera Kubanga ekyo kye kyali
Era un minuto.